hello. Nsiri mtia wakozi wanange. Watete nkanyo ebirimu. Nsiri mtia mwena avali ganda, avali baya, avali mseze nja ulo. Avali wuna, wuna wosinde dokuwe la kastovelo li mchimu. Kastovelo li mbroku eno, Uganda, mbaya, wuna woli wuna, tunye mwasiri mtia. Ekinde yase nziza okwogera ku mulamwa gw'abakola ku kisaawe Entebbe. Waliwo omuganda akamu yagwogeddeko. Tukoze batya bannange okutaasa ekizibu kino. Okutaasa ku kizibu kino. Okutaasa ku kizibu kino eky'oku kisaawe. Ekizibu kino kuba ennaku zino kati kifuuse muze gwa kusasula. Ate okusasula Entebbe okujja ate kuba ennaku zino abantu bangi babagaana. Tukoze batya okutuyamba okufuna eddoboozi eritwogerera ngaffe abantu abamu. Kuba leero tuli ena, oli Saudi, oliwa yonna Dubai wa Museza Warabu, ogenda tuuka okudda, omaze contract oddeyo, ate era otuuka era naawe ofuna ekizibu kyekimu nga bannaku kyebazze bakola ki basanga. Kati bannange simanyi. Hello. It's my network. Hello. Masanga. But then, Saba, abantu kati waliwo ng'omwami gasumba tusobola okusindika ina social media kwali Twitter. Tusobola leero nze nenkera Brenda nesindika message eraga nga twemulugunya kubakola ku kisaawe Entebbe. Naawe nookera n'ogimusindikira n'omulala kuba is a public figure munnamawulire abeera ajja kunoonyereza era tubeera tusobola okuyambibwa kuba ka kisaawe eno okujja oli wakujjako 5,000-3,000 kuba akakujjako ali mugumu amanyi tewali muntu omulala yenna ogenda bukulinnya tewali wadde ogenda kumpreninga kati naye saawe eno wetubeera tufunye ku bantu abatuyamba. Ku bantu abali mu immigration ni ba ministers tusobola okuyambibwa kuba saawe eno basaba 5, 3, 2 kyeyina tuuka nga basaba akakadde ng'okulinnya ennyonyi ng'ate osasula akakadde obasasula akakadde okukkiriza okugenda okulinnya kuba kati kisusse kwegamba kati ensi eyaffe kati buli kimu kyafuuse kyakusasulibwa. Bannange twekubire ku miranga omanyi yenna ene omuntu yenna asobola okuyamba ekintu ekyo kuba kati kitandise wetukireka ne tusirikirira eno netwogera mu gulupu eky'Entebbe kisuse kino tetulina any result gyetugenda funa kuyambibwa tetulina kyetugenda funa era kigenda sigala nga kigrowinga sente beyongeze ne sente naye tuvaayo netuweza eddoboozi ly'abantu abangi lisinga ly'omu netufuna omuntu wallpaper zaabo kwabo kugundi zaabwe ku social media zaabwe mitu gyabwe netuwandikako nga tusaba obuyambi n'alaba leero eyange n'alaba ey'omulala n'alaba ey'omulala ng'eyogera ku kintu kyekimu abeera basobola okukinoonyerezaako ne babeerako engeri gye bakyusaamu abakozi baabo ne babeerako engeri gye tuyambibwa kuba kati omenyeka ebintu mubimanyi ebyokujja wabweru bimenya ospendinze sente ofunye air ticket obamu bagikusindikidde abamu ogyezasulidde ate ne bakusazaamu bannange gwe mulamwa mwa mwenna abalina contacts ezaabantu basobola okutuyamba tusobola netugamba tesanga this group Uganda in bar netugamba nti kati katusindike message netusindika kuba ino group tuli mu more than 1,000 people yeah? Tusobola okusindika message nga fenna twemulugunya ku kintu kisaawe Entebbe netusindikira abantu ab'enjawulo tusobola change mumanyi gavumenti yaffe iki ya kufosinga ebintu ebimu webijja kugeza nga example za university like labagenda ne bongeza tuition naye abaana ebeekalakasa kugenda okuyanga agamba kati tuition baamu gye babeera bamwongereza n'okulira nga basazeeko kati gavumenti yaffe yakuka yakufoosi bintu byakufoosinga ne kwefaako wetusirika ne twemulugunyiza eno ku Facebook ne tukyogera ku ekikomenti nga Uganda yatutama tekituyamba kudda kuyomba kugamba Uganda yatutama Uganda biki
Uganda bwetye ejjudde obukulembeze ensi ya corruption nga tokumentinga wano nno naye ekintu tukiteeke mu nkola kuba kituuka leero ku gwe kituuka ku nze kituuka ku muntu yenna kuba kituuka ku muntu yenna kati we tuba tusazeewo ne tugamba kati le tugende ku social media za Gasumba tumunoonye ku Twitter tuwandiike tusaba obuyambi ku bantu aboogye bali abantu abasobola okuyamba netwongera okumiitinga ne bawuliriza eddoboozi yaffe wadde oli Dubai wadde oli waye anything kyokolaye tutaasaako kuba kati sente bagenda tusaba kati basaba ezo kigenda tuuka ekiseera ngaakusaba ekinaana agamba mpa ekinaana nkuyambe oyitewo ogende kuba kati byafuuse bizinensi kintu wetukireka ne tubawa ssente bagenda kugufuulira ddala bizinensi yaabwe kibeere bwe kityo nga omuntu okuyita ku kisaawe Entebbe tugenda kuba tukola abamu tugenda tukana okwesonyiwa international airport yaffe tugende mu Kenya tuyitire Kenya ate awo gavumenti yaffe ebeera efiirwa ti omusolo gw'oliraku ewalala ng'abatalaa airport tuwe tusalawo nti ne tugamba kati omuntu omukulu mu migration minisita alimu ebyo kugamba mumanyi amanya gaabwe era gye muli mumanyi ng'omuntu asobola okuyamba social media nungi tyo kati osobola n'omuntu newabeera si mukwano gwe osobola okuwandiika ku wolye n'amanyi ne tugamba kati tuweereze Gasumba message nga twekubira omulanga era ne tusindika message n'alaba message kwegamba nga buli omu asindika ayogera how well treated ku airport ya Entebbe kigenda tuuka tufune obuyambi tutandika ne tulwanisaako bwe kityo kuba kati ekintu kigenda kulira ddala kikule okujja kufuuka ekyokka omaze ospendinze obudde ogoba ebintu oitaddemu ssente ate otuusentere ne baggana ng'oli muto ku buntu ensonga ezitaliimu wadde amakulu ezikulemesa n'omisinga prain olumu ne bakubeezaawo ne balyoka bakukkiriza ng'olwedde checkin ewedde tebakyakkiriza oba okitegeera kati ssaawa eno we tulina okukirwanako okudda mu gulupu okwogera tekigasa naye we tugamba nti kati tuwandiikire Gasumba message ku social media ze tumuwandiikire tugambe Gasumba tusaba tuyamba kukiwekiti tusaba tuyamba ku kyabakolera Entebbe tusaba eddoboozi lyaffe obeereko w'olituusa twekubira omulanga Entebbe kati okulinnya nawo ate olina okusasulawo twekubira omulanga kwegamba ne tusindika message nga nyingi gyali ne tusindika nga twogera buli muntu awabyuye ku Entebbe we baamuyisa tubeera kigenda kufuna kuba tufuna kibeera agenda asobola okutuyamba kuba is a fabric figure tusobola okukirwanisa kino ekintu bannammwe ne kiggwawo kuba leero lulwo enkyalwange enkyalwa mulala kati wekyo tuleka nekikula ne tudda naye ogenda Entebbe ne bakulizamu ebyo n'obawa ssente ne kigenda kulira ddala bakifuula ebizinensi nga olaba nti kati kangeza example nti Mulago Hospital kikati ennaku zino olaba omusawo n'omweze soda kati kyakulira ddala tekikyavaawo kuba kati twabamanyiza nti okulaba omusawo omuwaayo ssente n'akuyisaawo kati kyakula kati n'ekyentebe n'okigenda otuuka kigenda kulira ng'oweerera ddala ssente ne balyoka bakukkiriza olinye prayer bannange twekubira omulanga mu bantu yenna amanyi osobola gamba manyi nze tusobola osindika ku wapuhaye ne tusindikako tugamba tusindike kwono leero ne tusindika ne twekubira omulanga kuba tutambula obwavu bwatugobe uganda tetukyasobola kutuula uganda eyokya namwe mukitegeera fenna buli omu wajja eno nga uganda ekoze ekyegaanye ate ne bannaffe bali willing okujja naye batuuka ne balemezebwa mukitegeera guno mulembe kati avubuka tulina okwefaako tulina okuba abakozi mwe balekola bonna buli omu gy'okola gy'onoonya ssente si byangu ebyekyeyo mbirabye mwe balekola mikwano mwe bale ku paktikanya ntumirako neddala abakola ewaka mwe bale kukola mwe bale kyemanyi mu kintu kino mwe abasingwa tumenyeka nnyo mu kintu kino naye kyonna kyekiri kijja kugwa mwekumire katonda nze kyebwe ntyo we mbadde nteesa oba kati gw'oteesa otya.